ngamba soke ne Kiza ensonga nyingi zigenda okubako amaaso. Kiza yakitadde omwana omuwala omuto yatadde ki ibintu bya poto wabirabyo taina ki yatadde isima Muzeeyi Museveni kirwayita kita Besigye lwaki ekintu tokibaako Museveni ye revolutionary si nti ndokolako te kati ate ffe mu politics owinikiza tumuyita coward wakakola ku kali ya myaka 15 ng'ogita otya tiyatadde kintu kyonna winikiza yatadde ki taina ki yatadde yatidde pati FDC ategena muwa pati kadi ate kadi yandi gijewa FDC yamulaba dda badde muntu yamuwa obwa chief whip obwa leader of opposition era okuva mu parliament winikiza ebbaluwa zayita mmeka biri waliwo kaya nakuki kungi ng'amuli ati aleso uwe nga president nga ate winikiza abadde awagirani muntu ever since that day winikiza yava mu FDC ekiwulira mu magezi enaku nga tugamba mu proximity abadde we FDC nga alinda bulinzi time kuba kati mu Uganda constitution guno omwaka member wa parliament okkirizibwa kye tuyita crossing floor ove ku side eno odde ku ki weno nga si byakulwana n'ebino ebyeno kati winikiza abadde akimanyi ne FDC nga ekikola ki FDC ina Besigye abadde akimanyi Besigye si leader Besigye si leader wa FDC amuliyati ne party structure bamanyi ba MP abalinzi obulinzi ki time banabira muna bwe bagwiridde nga ne FDC ina system yayo kati winikiza atakati bagenda muwa party card nadduka ate kati yakimanyi nti tewetaga kuba MP okusurvivinga muki politics agenda wamugisha muntu oba agenda wa Museveni amuli recommending international job no muwe wa minister teyavudde mu politics teyavudde mu politics yavudde mu elective owokulondebwa owokukola ki abantu bangambye mbu omukazi yakitadde Muzeeyi naye akikole ki yatadde alazeewa agenze kulima yagambye asigadde mu struggle olaba alisa alaso atali mu elective politics oza tasinga be mpya amaanyi pate zifuna sente billions wagenda wamugisha muntu namufuula vice president wa anti ogana taina wiru y'abakazi yaleta kasese okuwangula MP mukaaga ekitegeeza nti strong opinion mu FDC kati ba Sentinel nabo bagambye sigena kujjayo pati sigena kwesimbawo bagala kuba FDC kigwo kubanga olina okubanga gwo opposition leader okufuna mu government yani ya Museveni kubanga the number you have in parliament kuba sinziro okuwa ki sente kati iPod webe wa FDC sente juwa billion katugeze 3 ate jema bajuwa milioni 2 jeme chaliyo ile bajuwa milioni china ati chegabe kati Democratic Party bajuwa yonga bilioni olwe namba joina muki joli amanyi kati yamukisha muntu wano en cabinet mugezi tatwala atali wa substance tatwala bikono kati twala mwiro olwedde contestant twala yawe mbadengendo okubuliza ngo ndi omusajja ngasika kuri mu betesa yati betesa nakubanga wadzewo. Let me give you a simple example. Nga walabawo music wa radio Wizo Chameleon Bebe Cool Bobby Wine o yali mu interfights there came a time nga bana Uganda there came a time nga bana Uganda ino baleteramu ekintu ekipya came Kenzo smart humble God fearing siba big guy big guy ne kamunyo mata kati ensi ne moving kati Besigye yaleta radicalism nga ajosobola Museveni woko tuwaka ani mujeme tubalemese tukole ki tukuba obusepiki byonna byakola ki byagana because wano mu Uganda abantu balina ofuna fundamental problem ebaletera okunitinga mu uprising tebagifunanga because tulina different staple foods omuntu ali akaseso obumode gwa ali akalo n'omugabo nti striking over food is necessary striking as well as in marriage mugati chapati okitegedde now bo bakitegeera dda nti tugenda wani wamugisha muntu kati tulina omwaka mulamba ne basigala nga kyetuyita inactive ngeki omuntu kane pate badde manyi nti bantu bakola ki that's why FDC has not been surprised by Queen Kiza yes
kuba bamanyi modus operandi zezayawula nga muntu agamba Besigye to promisinga kyotasobola kukola ki kuwa bantu tudde ku structures to building over ku grass ki roots Besigye ngagamba nedda tubeere defiant muntu byatakiriza muntu n'atakkiriza kati section y'aba MOP bonna olaba ba Sentinel ba Winikiza bonna bali kuki ne Ssemujju Nganda yali ku Mugisha ki muntu ne kati politics alinga timu ya mupiira timu weraba ngo yagala va mu Arsenal ogende nga bakuwa kapiteni kati nga atotunulira ebya legacy okusinzira ku bakapiteni abakola Ssemujju kati Ssemujju olw'omuti FDC ne musiba konti yegwe pate spokesperson ate yo position ndege mukalia emuyamba ina advance nga ye chief whip mu parliament obane budget kati otandika okugamba ate sijale kale gase yange nti naliko tekitegeza singa ne Ssemujju yadukadde Ssemujju yali wa Mugisha muntu ne mukalulu ye yakulembera akalulu ka Mugisha muntu yali managing gundi wa akalulu ka Mugisha ki ne Winikiza ne FDC ne maintaining ati spokesperson ekifo kyatayinza kuleka bulesi kuba talina garanti tibanakimuwa mu anti okay so ebibadde bitambuzibwa ku gundi tibana ekongzi muzeeyina yakite omwana yakitadde ku myaka ejo woodwinking yakikoze nti kati mu parliament ku geno mu gallery mu population y'abantu bajja kitwala nti lwaki temuvaako nga Winikiza yekola ki yerekereza Winikiza akyasaba emirimu Museveni agenda saba omulimu Museveni abajjukulu bamuyita president kati aveeko bamuyite ki kati Winikiza agenda akole mu UN World Bank ayinza ofuuka minister mu government ya Museveni ayinza ofuuka vice president wa muntu she still has a future ayinza ogenda mu human rights tasobola kutapa aliewa sente za dafuno Winikiza namulawako mu transit ne Bobi Wine baliko bomukwano si mukwano babala kiye ebugumu yali agala tomeza Bobi Wine nedda babala Winikiza bonna beera mu pateyo Bobi Wine mujjeeko ki ebugumu oba wali obaddeko mu nsi ennyogoga omuntu ayinza okukubikako mu wulu jaketi ye n'obugumamu oba obadde ofurizi nze kati noddamu n'ofuna momentum etambulayo distance ki endala kati bagenda balonda embulemu zaabwe zeppate but the lumbulikanti nga olaba olujegero oluteekamu olussaamu oyirwe eggaali ekola nogisota ng'okola ki enyuma kati Bobi Wine yerumbulikanti ne people power kukwata kulumbulikanti oyiwe mu lujegererwo bano batambule tewali muntu yenna nkukakasa kasita banamalogiitamu abo bonna banabaale mwedda be Aisha Kabanda tebagenda kuddamu kuba simu ya Bobi Wine Bobi Wine bali mukozesa tebajja gikuba nkubuulidde Besigye abasaba FDC basaba milioni 55 ku musaala tebawaayo human beings wano mu Africa tebalina trust yes tewali ali awo atali ku selfish interest nkugambye basennyonyi bonna movement yebayambye bawolidde bagikolamu emuyambye okuba akataininga capability okukola embaga ofuuka man enough society otandika omulowoozaako kati ayagala bwewa bwennakawa lwakuba bali moze alinga virus munnakawa mukatale monna bali moze so muganda wange Bobi Wine abasajja kuba bangi buli omu akimayo mpapula bagenza olaba Khalifa bamasembe bani bamulimba bakuteerawo abantu tufate niyo babakuteerawo obuteezi gavumenti ebakuteerawo babateekawo obuteesi kati golowooza olina abaki abantu kweri mina togenda alaba kubaki ku bantu lwakuba akasepiki baliwa Malema alina abantu milioni 2 n'ekitundu ba followers ku Facebook Malema bamukuba akalulu 80% okitegedde abantu bateekawo bateeke iso bonna abo boolaba balyaye bakulimba bonna boolaba bamusiba ne bamuta ne bamusiba buli we bamusiba ababa wa information we bamuta n'abaddamu ne baddamu ne bamukwata mwene mwerija bondi oyo abaziza information kati isima nze mbadde ndowooza nti abantu bano gye bakoma okujja ku kitebo okujjayo empapulo okusima empapulo okukima empapulo amaanyi naawe ogafuna gaba geeyongera nga people power bayeyongera amaanyi anti bakula abasajja bali mukozesa kyekugambye fatteningi bo bonna banoonya ki waliwo ali awo atayagala kakalulu kidandala ayagala ki Latif ayagala ki
Ssenyonya ayagala ki Midad ayagala ki kati tegeza ba justifying nti waliwo agenda owangula bo bagende mu parliament lwaki mu papiro wa MP ngate mugenda mu president yes why would I panic if a member of parliament ngenda kubera we fuka PPS wa president waliwo emirimu egiri standard nga sigana kwebonyawonya kunonda omuntu anfume omulozi wa sikulapu omutunzi w'ennuuni ow'empuuta nga waliwo emirimu mu gavumenti obanga ogenda fuka president Sarkozy why would I panic nti ngende banonde bakimanyi tagenda kukola ki kugenda kati bo sacrifice this one chovola abantu omuntu nga lutamaguzi ta meeting Bobby Wine tayambala kakofira kamyofu tayenenya kifaananyi but he maintains on TV my president nakaseke abavubuka bonna bamuwulira kati agenda yita ku my president bengenyonyi eri kulani webezimu aitirawo wano mubikolwa Lutamaguzi talina kyonna kyakola ki tayambala kakofira tagenda kwendikota zammwe teyekuŋŋaanya mu nkuŋŋaana naye ayina platform egi gyamanyi nti People Power talinaako bantu nti abeera kuki abeera ku Uganda bagiyitani maaso ku ggwanga manyi waliwo click ezeefuga TV political programs ng'omuntu lejjula ki panelist oba guest kati yame amanyi temuyina TV ye yalina chance yaki ya TV Ssenyonyi walijjira ku Lwokuna luli ate ne luli kane Ssenyonyi agenda kuba preoccupied kuba alina okwogera ku Nakawa ate sometimes ayogerera ekisinde divided royalties abantu ina fighting egenda kutandika because abaana besimbyewo mukaaga buli omu abadde ateekamu effort ogenda balina capability ewulira nti Bobby aŋŋambye vaamu nevaamu simanyi People Power si mpandiise kati oli wona omugjamu n'aganyamu n'ayambala kofira n'owona ayambala tolaba nti abantu bagenda buzibwa take a look now just kanti nti muwadanku nyingi waliwo n'abavudde will they agree yes itegeeza mugenda kuva ku Museveni mudde ku internal ki fights obuddawo nga kubanga Lubaga nulya Lubaga just Lubaga mulimu abantu nga kati oba muli democratic Museveni aluddewo dictator mutulagire Lubaga mujjemu kumu omukaaga omu agenda nga tewali abalonzi anti muli movement into why are you failing to decide so you are more of the same you are more of the same kubanga namwe internal dynamics nfu Lubaga bandi kutta abavubuka ab'omulembe guno nagamba Sarkozy nange mumanyi mwana nammwe tweswaza oba tulemesa struggle nga we mbyogerako ku ki ndi mufe ffenna nti kale Sarkozy genda tutegeera for the good kuba Bobby Wine abagambye ayagala championing omuntu omu ku buli kifo neneyo mechanism naye gyayogerako njogere nga Museveni wagamba nti teri yale nenga akimanya abenaalemu batandise eddaki laale nenga akyogera nenga bo bajja kimenya kubanga nkugambye akalulu kakubisa pressure kasinga omutegesi w'ekivulu ku ssaawa 2 nga tannalaba abantu bagenda kufightinga boke Lubaga yes ina fights zibamaze ate kati ye government erudde mu power ekyo kyeyagala ekuteereddewo abantu olina bali mukaaga abataano si babo ababe Lubaga si babo mukayane si babo era ogenda laba nnyo abantu abajja bagambe tuffe twadde beenaalemu tujjemu gye si babo bonna baleete eyo papa alina okuddayo ku drawing board neetunula abo balabe Kamoocha abantu bano be baleete Kamoocha abali mu yero simanyi ffe tuvudde Rukungiri baleeta bakuba amannyo muzeeyi bonna bakuwa bawe twali Kamoocha omusajja oba yava muganda wange njagala okugamba nze mbagidde amama mbabazi ekiwulira twakola mama bazi ebintu bya kirasi ngera tuli banja bavubuka baddawa otyo baddawa bagoloza babazi talina bawagizi baddawa bakuteerawo abantu iso intelligence services eggwanga zikuteerawo abantu ne babategategawo babayiwa nawo mugende gwobadde okimanyi nti wano poliisi okukwata abapolitician kazanyo kazanyo gyonkwatemu muganda wange tuliraba biringa bya music kazanyo byavadda wali kuba abantu balaba nnyo sympathy yaweebwa Besigye ye muwa credit byali kwalali byalaali era omuwulya waba ayogera ayagala
to change power sikifo kuba Besigye yandizeyo lukunjiri n'ayitanga mu nga MP tali mwebyo ne talina leadership yonna gy'alimu ayinza oba afuga by proxy nga nanyini ki pate naye nga talina kifo kyakola ki etegeeza Besigye yayagalira ddala Museveni ave mu ki mu power bana abalala bonna abavuganya Museveni baagala bifo before entalezo zigenda kukolebwa zitya muganda wange Bobi Wine agenda kikola atya taina internal mechanism kubanga bamuteza abantu bankuba amannyo simanyi campaign za Museveni ezaggwa mwe bankubira amannyo kati Bobi Wine nzizenze nkwegaseeko ongulira amannyo kyokka kyenkwagaza fe tukube ekintu nengamba bannange bano bawa kati omanyi mu politics kintu kizibu nnyo because you cannot tell you need anybody but you have to have a mechanism okusengeka okubanga abantu abajja why kyovula abantu gamba get the message abantu bawingira mu message ezo ego zitukaniza bakola ki nezivaamu nti ne Museveni yagenda mu lusike luweero abantu bagano genda mu lutalo lwenga aliyo yekka robot yali wa mukuba yes until we yalaba kasiyegwanga ngamanyi kabaka nga prince Museveni nagenda eranda ninayogera naye ne baleta prince kati kabaka aliko nagamba abantu beruweero ku bote kyatukoze no lutalo lwaki lwaffe eyo motivation yokeya ekigambo kya prince yaletera abaana bangi okugenda mu ki mu nsiko Museveni abona ali okafuna ki momentum kizibu nnyo lwalinga abantu ba Afrika kizibu nkugaye Kabila afuze Kongo nga buli lunaku olowooza avaako naye yafuga emyaka 14 mu bufu bwe bumu bisima njagala tugende mu scientific elections scientific elections zino zisinze kukosani NRM oba fa opposition zikoseza NRM yetayagala scientific elections nkubulidde NRM Museveni ali mbuzibu nayo twalabe Dr. Acheng namulabi batandise omenya amateeka kuba kati input gyakuteereddemu kati Acheng kyatadde mu COVID alaba ne bwamenya amateeka Museveni agenda musiba yaba polisi bagenda mukwata kati olale tiyabaddewo tata mu kubona abona nakwewoza bamugambe yetonde bye bimwe byali ku mmere Museveni ne bwayisa dikuli abeena mba munyoma lwaki anti bamuwa numbers nyingi ne lulu kyenagamba ku parliament ogamba nti bazeyo sente Museveni yalina okukwata sente abawe ez'okuzza yande ndizibasigaza yes kubanga bali bisatu oba kugamba tugenda ku impeaching okola ki bayinza okugana supplementary budget 3 oba wedde kakati Museveni bali abatya nawe bagwe president bakulina kama ki amaanyi kakati bino ebyetaliyo kalulu eyerukunjiri kasiri bwa kisolo yeziri bakola ne akendi zaabwe nzigule bakugamba bote bali kubyeno ebyeno tebabiriko ate abanyankole bali verarogant ebyakafi niwe musija gulawo ngogulawo nga gulawo edduuka alye ebyakafi tebabiriko balala boda zikola era mbagambe that's a bad president mwizo tuligalinga ensi kuba buli wamusibyewo ate balaba embalala wali government in power jeva bakola embalala bintu bitambula kati mwizo by'omusajja nabirabye yes but because tebamutya tebamutya bamanyi kyebamuwa 100 ki balina olugero mu Lunyankole lwerabidde nemalina soma nabera nnyo n'Abanyankole balina olugero nga lugamba nti awasa maama waafuuka taatawo oba olina omukola ki omuwulira kati bamanyi Museveni yawasa Uganda ati Uganda tugiyita nnyaffe kati bamanyi Museveni yawasa nnyaffe tulina omuwe ki omulondo oba tumwagala oba tetukola ki tetumwagala tu yabajjawa bwe bajjanga abaana mu famire zaabwe buli famire tuweyo abaana babiri abamajje babagambanga twagala tuleme kuddayo kuba bapakasi b'Abaganda kuba babadde bapakasi nga basula neyo wansi ku nga obeera wanaasula eri wansi ku nnimiro ne mwafa tuziikeeyo mu lusalosalo kati omuntu eyavaawo tomusubira okuddayo tasobola bakyali wano ebbanga bo bali ready to intermarriage to intergorate era Abanyankole mwe bali n'Abanyarwanda g'amannya g'Abaganda Lubega Musa ani kali naye Omuganda alina entondotondo ez'ekisiru ne wamutwala yago n'omuga adopti tuwambe emyaka 10 tasinza kitegeera bo bakimanyo gye baava kati they have integrated a lot nti gotoyinza bajjamu mu kasengejja obanga sidde no jalabanga n'emmengo bakolerayo nkubuulidde wana abantu bameka bamanyi nga ye Lubega naye nga
ye Lubega ye Mutumba nenga wa omuntu agasiye Mutumba elijere ddala. Yes, people who have unda si mu Mozambique okitegeera omuntu ajjanga yakwetegekedde. So isima kye tubaddeko scientific elections zinyize NRM because bulira mutezikunyize go zikuyambye oyina sente za kalulu tula ku Facebook yonga aganago otandika okwogera osanga okitegeera. Yes, kati ndio agala kalulu ka kutaka ate okayagaza kyo ine motoka ezinakutambuza mu kalulu de cost ati bulira kubuulira kati mwena alemu omuntu nga Bebekulu yekka bulirale bamwa milioni aga asatu bulirale weba asatu. Yes, gagwa kubanga oba okolera government oyina okuba ne capability ebanja kati omuntu omwavu toyinza kukolera ki government kwanga abasupply nga bamponye ti supply ga UPDF babanjize ebbanga ki dene ne balina capability babeezaawo nga bakola ki babanya ne Bebekulu alina capability muleta mulale monna nasigala nga abanja tokola bazaale abayimbi abalala ne badduka nga bali oyina obbawa buli bajja yayina capability ebeera mu campaign yonna nakulete akimanyi nti oba okoledde government. Yes, akimanyi ojja kujjokera eminge bakuwe erumu kyovula bamponye tafaayo government sebe ne bwavaako yakoledde government ya service UPDF neyo ne bwejje ya Bobi Wine ino musasula. Yes, that's the thing. The contractors ozifuna oyina okubanga oyina amaanyi agakubeezaawo banje omwaka gumu kitundu oluusi emeka esatu kati abamu bano balemesebwa kati abo bonna ababadde bakoze contract z'emmere contract z'ebidongo mwe temuteekawo tete nale mweteekawo abo opposition bateekawo bizindalo bibiri bayimirira miti okiwulira nale mwe organizinga nga conference. Yes, tenti ochogera gobadde omanyi lwaki bapasita baagala babagulire bakimanyi nti eno December we bakola bino nakivubo anyani pasita gundi anakuŋŋaanya abantu ate okuŋŋaanya abantu Museveni oba omuyina kati bamanyi tebalina ssente endala zijja guno omwaka gugenda mukola ki kati Bebekulu tayinza kwagala scientific ki naye atalina okugondera amateeka ga pate gyakola ki balamu service provider ayinza okwagala scientific election abadde buloga afiridwa nga mmeko oyo billioni zikubanga service provider ateekawo ebizindalo buli kyalo anti kati buli time wajjayo omupya labiko yali wa mululu nga tagabanjawo okiwulira nadduka mu business yaddawa tetukyamujjukira. So scientific election zinyize NRM butomanyi bantu ba minister bameka balina contract za mu NRM mu kalulu tobamanyi era be bakwata sente kati ne bawa abaana ba people power bakube scientific ki election kwanga yes omwana papa oba FDC omupya youth tayina sente za kaki kalulu China de dobozi liye. What is more better than sitting on the internet and talking oba genu kumpita mu TV radio ate radio nazibawo za opposition wobo oyogera ngo gatufa aba government akalu tetukakuwa just like that. Tugatta mu frequency awo ngo oyogere iganga chi ne frequency nezifa ngo noyogera tugatta amuli babinyo kekalulu oyinza ba ku TV tuga erage mu ntebe mokka nobera ku mukutu noyogera nenga ntebe yebo ngolo mufachi kazanyo Tukuga oyogera nnyo ku radio tyo ine nsonga ngoli mujinjo omwo moyogera 89.9 ng'eyinyama 89.2 nga singe kalire yo nati bakuwulira nga tugenda ku Facebook tujagenda ku Facebook mloza mmwe kubanga radio siza mmwe ate mbabulidde government kati zona okunyonyola nga atalina pate nja analyst tutemeteme ensonga nga atalina pate yadi nkulaga omanyi government egenda okukola akaluke kaze ku TV ne radio bagenda kugula peak hours babawe mukago ogwekiro okuva ku nnya ng'abantu beebase bagaye kyaza prime time yona bagenda gigula nga wona wabawo obulango bw'enaale mwina sente radio eriwo okukola ki yes, this is their time to utilize gulyo mukisa abayimbi badde batwala zimpenkoni bani kati bakyafunye kusasira kyaya amafuta ga mpenkoni tagituuzeko wansi amaze emyezi ena tayimbo giyita mmere eri 5.4 omanye empuuta gyewuuta banoonya sipasi yo kati abo yes
era si tojja kwewuunya nga bonna abaziina bagamba waaye bebe nga Cleberson gwe ala ndeta ame koma manya lete gundi Alpha leta Alpha ndio tutambulira omwo cost so kati olinga agamba nti babadde bakayana aba opposition mukolera bali tukolera bukolezi basa mukolera bali anze gameti eno out of it eje tambula buki butambuzi besije we yalina amaanyi yalina piteni yaddawa tyo yeyo group kati piteni ye people ki ekolera bonna enonya sente kati kugaye waliwo minister babiri bemmanyi abateeka mu sente mu people power abaana bakube ekintu kyaki kwa babadde ne contract eziliko sente za tenti yalina tenti yazileta kuva China dirwe yika eyikidde ddala scientific election ejubye ayina ebyemmere na minisita gwemmanyi wano ba asha baddewo ne company 3 ku mmere yes ayinza okwagala scientific election yes kati awo nabafiiriddwa agamba mwongereemu wano nagambye nti at a point chobaga temuli common enemy right now mwebuza wati bebe kulu asirise bebe kutayinza bakubanga ate kyemukuba naye kyakola ki kyaliko agamba okansirikewe oba ngamba neno okuboza isima omusajja w'ekiwatule nga asirise andi kyemukuba kati naye kiri naye kimu affectinga the same katayinza kujja opposing scientific ki election aina kubaidinga ku party omanyi mu government bagamba if you don't agree resign if you agree whatever keep quiet kati wabati agreeing na scientific election he has kept what quiet nayenga mumukolera kyakola ki kyayagala at the same time a concentrating ku music kwachi manyi waliyo post covid nze ngenda yo mu studio ze ngoma kirina pitirivu neba director kyaleta yabalala so tuli muyambako muri muyamba muguno omulimu gwe yali yetise go silent ki majority kati gutambula kubanga nayo teyagala ki obukofira bunatambula butyapa kakoboko silent majority banagitegera batya bebe kula yagala okuva mu kalulu kano nga people power muziki de nga silent majority ate president jatunulide kuba yonna yabavubuka omanyi kyabalikawo yes so kati abo opposition ebintu bino tetwabitegeera bulungi mwabitegeera nekyegambi always mu leadership bali abakulu be bafuna ki blueprint banabala ne babaleka bamuki mugalale kyetuyita lemani thinking kati baba kulu ba power bashimanyi nkugambye waliwo cabinet minister babiri bateekamu sente okuba electoral ki okuba scientific election yes kati bana abatoto babuusa baleke bo bachumbe kwanga baina energy bavuge failo bajivuge president kimulemerere kwanga wekiri right now everyday cabinet yetula president bamugacho tekijja soboka kino ba delegate conference tunabajjawa aba otegera kati ogendo labanga bajja minimizing up to 100 people simanyi 200 ata baye bajimenye katika indo tafile yakakola lales because big person mu government ogenda muita lwakalale mbo simanyi yamba de bumasiki ajja kwanja kukuba kiboko oshuulira baluza achengi kana yaulire edwa wati akoze eki aina time ave mu ministry agende mu parliament because minister toina protection president yakugoba bugobigene ne parliament inayo ki ka immunity kati muze iki kyalina okukola kubanda banga mubuusa oyinga ayagala omubuusa nti owaayi ekintu kikina okukolebwa scientific election ziveewo oba ba president obamanyi buli every time president asacrificing abantu be to remain kwa president alinga musota buli stage olina okweyubula Starling wano yafuga Russia natta abantu bangi nnyo Starling afuga yonna Russia zonna zolaba Yugoslavia afuga zonna nga ziri muki mu nfuga ya Starling ne Starling yatta abantu ne kulast yajjayo ttaano we namutta nalawo bangambye badotta abantu bangi balida balina okweyubula otegera kati bisabe tolaba waliwo yagamba NRM muzeyo sente nga yakitegedde kino kinyiiza ki population kati yalina kikusuulirawo ne mudde bali nagawo waayi go wakireetedde nayo yinza okukola oti okitegedde kati time eno bagenda ye president andolayo kye baliko
as akalukali delivered, as he satisfied the UN never stakeholders bonna tugende mu ebisigadde tayagala tegera ebisigadde weeyambe kuba wotadda nawe oba omuyambe jako mufuna abantu abapya jakoma okuba gundi under pressure kubanga amanyi Museveni okuba mutinana ng'omukolera oba tomutyange yafunye omulimu eggulo kati cabinet ejawa abamu ne bayusi ab'omulembe guno nga cabinet y'abantu 8 nga bayusi balimu 35 amanya mu abakadde ajja kukolesa bana abatulo abagobe yeye yubule so baganda bange ababadde bapushinga ekintu kino ekya no scientific election ensonga wezityo omusajja ababuusizza gwe talina kunyize eki tuvetetrina bisi kamanyi ka Bobi Wine kali luddawa online yes kati emunyize message zake zitambula wabayagala obaka zitambula yes kati why are they fighting it wala bebesi jenga ayogera ne Bobi Wine besi jade n'abantu 220 nga Bobi Wine alina kasanvu 5 so Bobi Wine ndaba kibate kimusana yes kati nkugambye abakipushinga benalem go ina contract mu mugundo ina base zisomba abantu oina hotelo ze wazimba mu byalo kati ba delegates basula wanga bagenze aluwa basula mu kikalangala ero na bifo by'abagala muntu ku ground mu meeting face to face tukube walirale ekakindu nawo ogiteeke wali kugundi ekakira twabike nabe crowd yani ebe sibitufu kubanga tubirabyeko basobola okuteekawo crowd nga kolo lwosuubira abantu ne basooka bayisaamu eggaali zoba red top ne bayisamu ebimotoka kati bo ne basomba ababwe ne bus ne bagaba babo baliwa okitegedde so dera fecho kiri contested tewatoyiza bagalati ngati abantu webali tebakulondangako besi kyo yinzo kikola ki okyogera okitegedde aina structures now nkugambye nti omuntu ayina contract mwena alemba minister bayina zi hoteli mu byalo embalala okka Museveni wabana akolayo campaign basindika timu nambo manyi timu gye basinga president anaba mu kitundu mpitirivu kati hoteli basula muzizo awo nate bagenda kukola tebagenda kukwata hoteli zaabwe okiwulira aba people power tukaya naki mukolera bali muli ku sente era gwoba tozifunyeeko kitegeero oli mabega bo bali pushinga byotategeera kati bannange yes esawa zino gwe webuuze younger person like Senyonyi let's take an example is been invited is bamu wa spokesperson ne kimuwa leverage ekyala buli kuki program akyala ku buli radio wakola obukozi post abana abantu 8 why would Senyonyi who is contesting in Nakawa ngate Nakawa urban area abantu percentage abali mbona bayina ki smartphone why is he contesting to be on the ground nzinga Senyonyi lwaki neteekawo omuntu anvune bankubire omuwagizi bakole ki so long as I can reach my people over media lwaki ekitegeeza bo bakolera bali golowooza kati omuntu yenna abadde alina base zitambuza abantu nga tezikyatambudde alina obuzibu aba inayita wano mubano bakube kati ate ne Bobi Wine naye kimu afekitinga kubanga waliwo omuntu MP adageno mu obukadde 5 ajje embale kulaaleye kuba kati bempi balina okweraga amaki amaanyi oli akwata obukadde bwenkaaga aga nti Bobi Wine nomuleeta erubaga akirage nti nze gwakoze ki gwa endorse nze cause now erubaga wali abantu 6 Bobi Wine kulale kwayimirira yabendosi kati awo kimanyi omunamba mwina milioni 8 Bobi Wine yeyongera ku auctioninga Nyanza awo ngagagga wala akugaba nti kati ziri milioni 8 yongera ya toba banyawe ekika kaba kusoloze kakati Bobi Wine yawa akoze ki afiiriddwa nnyo kubanga akabaze ntagenda kayita muna yali abaze nti agenda kukola models operate nga yabesigye Besi jageno tukaluwe nkoko nembuzi nga ina farm kyalo. We have too much love Ugandans. Besi jentu bamu nga bigenda magere genda yola nkoko bakutira namba. Aina kiralo nembuzi kisibo. Buli ajjo okuva Masaka sebo tulese embuzi n'enkoko nabateeke manyi Solomon muteke manyi ewali enkoko Bobi Wine tali abijanja wakulimba wagenda talabanga kubijanja musajja bintu akoze bikole atakole nyama juzi twamlenga agulinga ina bucha ina bucha y'inyama abantu bamuwa kugambe tuka ku level ya besije ofune ebintu biki sebyo benagenda bifirwa ebyo mbadde kulaga nti sente
nga Bebe Cool wafiddwa zino eziba contracted ne Bobi Wine atafiddwa kubanga ezibadde zigenda omuyamba ekisinga okukuyamba ng'olina amaanyi nti okuyita mu kitundu bademanyi okikola One Love One Love amafuta ogagyewawo gomashinga muntu wo anti era okukupushinga nti nkuleetedde amaanyi mu kitundu you need to contribute. Politics is not for the poor. Omwavu wajjanga nagayagala ali mu politics mugaye totutawanya genda kubanga oyagenda kutuka mu parliament kweyubula so muganda wange bali eyo topushinga bintu byotategeera bulungi muganda wange ensonga wezito weziri abantu bopushinga ate eri bebakola ki bali ku kirala nnyo NRM bagira bati bawoza basirise befula basirise naye eno bayita mukama nze isima wenkube nnyo people power bangamba isima leko omusajja anyenye awo muti oyitiridde nempumuza ne mufuna mukama katonda yateekulimba